kubanga ina bibi yakola at this moment tebi mugwana kubanga bimwogerwako omuntu yele tosobola kubanga gwe mulamuzi yeba nange lwachi abasumalo ati bogera na yono musajja yajja ate na yele bidenti yakwatira omwana kunyonyi alina ye misange ejije. This is the final channel. Be in the know. Olunaku olwajjo na bad story ya Pastor Ssenyonga nga ise press conference na gamba Pastor igata babuzabuza te mubuzabuzibwa omusajja yafudde sirimu. Omusajja abadde mubi nnyo, omusajja akwata abakazi, omusajja azadde abaana, omusajja n'ayogera ebibi byonna byabadde amagi ku Pastor Iga. Olwaleero akatambi kakyuseemukko. Abasumba bano ababiri bavuddeyo ne balumba Pastor Iga. Omugenzi omanyi wano kalekya y'Abafirika tubadde omuntu waafa osirika busiisi n'ogamba owaayi Katonda akulamuze kisa naye eyo enkola erabika egenda eggwaawo. Wawodunia social media tokolea chindu cheyo newe recording anolooza wonofa bada akuleka no mula mirembe wawodunia chindu che wayo gero bache wakora aizuru wajia chiteka yoku social media batunke abaku wagira na abataku wagira kadona korualero kaye wisdom aina na yomulilo gwaziza edi Pastor Male ne Pastor Ssenyonga oroku banga bayo gede kumugenzi kati Pastor Iga kankuweka ye na kunyonyola ku Pastor Male okusoka. Njagala abalokola abamu ngoyo Pastor Male atwesonyiweko ajjeko emabbali tuli mukungu bageno Buganda first of all wetufiirwa ebirabyo byonna tubibikkako kati Pastor Male ebigambo byo byoyogera tuyambe bibikkeko. Pastor Iga taliangako bisiyaga bobo ino olutalo n'abasumba bali ebisiyaga. It's not Pastor Iga osegedde ekyokubiri gwe Pastor Male ng'oggyeko okugamba ebisiyaga tutegedde kike wali okoze mu tebaita entertainment world kike wali otukoledde ng'abayimbi kike wali okoledde abayimbi ba gospel oba kike wali okoledde ekkanisa ya Kristo by the way kike wali okoze. So tuyambe obikeko twafiiriddwa omwana wa Buganda twafiiriddwa omusumba tuyambe obikeko weewummuzeemu oli myaka gya kawungeezi Pastor Male tuyambe obikeko bw'oba onoonya kamera genda ozifuna ewammwe osegedde kyekyo kayete yakomyawo omuliro era n'agwolekeza ewa Pastor Ssenyonga n'agamba nkuwa ekitiibwa musajja mukulu naye ndowooza wandibadde weefugako n'osigaza obuntu bulamu obw'Abafirika wadde buwedde mu bantu ensangi zino naye n'amuwa kati bannange kati kulabayo ekirungi Pastor Ssenyonga musumba wange mu kwasumba b'ensamu ekitiibwa bw'aba akyogedde abasomyeko tugamba he has errored tosobola kuŋŋamba yawula obulokozi ku karakita that's one bw'aba Katonda yasobola okwogeranga ne bafalaawo ne bannabukadineza abaali abasamize tosobola kuŋŋamba nti abadde tasobola kugenda ne Pastor Iga ekyo kikyamu ekyo kimu ekyokubiri woŋŋamba nti naagambye afudde endwadde ye zaalowooza bannange n'abafa omusujja gye bali n'abafa covid gye bali kamba muulire bantu mmwe buli yennayina eyategese okukomerera omusajja wekebere mu mutima te buli kyonoono kyenkanankana mwabamu mukoze ebyonoono bingi na nnyo abamu bannange mulidde ssente z'abaana abamu mutunze eggwanga lino abamu mutubye lwakubanga lwakusirika njagala omuntu omu apeeya ŋŋambe ti Pastor Iga afudde ayina ebbanja nze ndi wano nze mbeera kawaala we batuziika siwulirangako nti Pastor Iga ali azaamanyiza abantu sikiwulirangako naye abamu mumwe oyogera oli mu kwogera nga n'abamu bakimanyi nti no muli balyazaamaanyi mwebikeko mwewummuzeeko ekyo kimu ekyokubiri bw'aba Katonda ayogera ne Falaawo Bayibuli egamba Katonda tasobola kwogera na muntu na mukopi okujjako ng'asoose kwogera na muddu we mu ggwanga eryo nakabona we oba nakabaka kati bano bali bamu ku bakabaka bw'aba yayogera ne Falaawo omusamize n'ayogera ne Nabukadineza yali senkungu w'abasamize n'amulaga ekiribaawo ku nkomerero y'ensi mbadde nsaba oleme kweyibaala Pastor Iga ngenda kugamba tozanyisa Katonda asobola okubanga ne we yabadde ku kitanda Katonda yabaddewo mbabuulira muleme kwegamba nti nno muli basutuukirivu nnyo busajja bwali
Katonda ono alifane eyayogera ne Farao ne Nebukadineza abali abasabize era asobola okwogera ne Pastor Yiga lwansonga bwaba Pastor Yiga emyaka gy'amaze mu bulokole nga tali amubanja azimbye ekkanisa eno ng'omusenyu abaana baayiwanga wano omusenyu bonna nga bonna bonna abasasudde kati kikyoyogera nti abadde mwono awo nyininyini wasinzidde mu press conference eno agamba basasenyonga nti no abaana abazadde bagenda okulabira ab'ebbalibbali eyo bangi nnyo bazadde bagenda okulabirira naye bannange tube serious mwe temukimanyi nti nno waliyo bannaddiini nabo abazaalazaala mabbali tubijjeyo temukimanyi ye kakati mwe temukimanyi nze kambabuulire mmanyiko n'ekiggwa ekimu ekirabirira abaana ng'abaana ba bannaddiini nga nabo babazaalazaala mabbali kyova olaba mbagambye mwewummuzeeko bwe munaatandika okulumba omusajja ng'ono naffe tujja balumba kubanga mu Buganda omuntu aba afudde tumuwa ekitiibwa bw'otandika okugamba nti kino ne kino nammwe muyina ensobi zammwe nze mbagambye ekyo oba kyekimala Pasita Mondo ate ye yanyize nnyo alabika n'okukuba oba n'okuluma asobola okukuba n'okuluma n'aluma ebigambo byafukumudde ng'ayolekeza Pasita Ssenyonga n'amulangira nti gwe wano we wali mu America tewazina omwana tewakola woti konze unu Mondo oba kambi kuwe musajja gw'olowooza nti gw'olina amaanyi newaba ne mmundu newaba ng'olina n'abakukuuma tekikutaasa ebigambo byetwogera butakutuukako bino bijja kutuukako naye kisembayo Ssenyonga yagwa naye kuno kwayagala okuzuukirira yagwa abantu badduka nebagenda kakati saawa zino newaleekaana atya Ssenyonga kyebakoze kyakuziise wala nti kijja kujjayo kuiga sikugenda okwambukira naye tukuddamu nti oswadde obukyayi enge akasajja ku mutima olina akatimatima olina olutimatima lwe bayita kongo dangu mpanduru otolina gy'osula mu nsi you have no place in heaven lekera kusalira banne emisango kubanga naawe etayimu yejja bino ebikya ne byambuka ng'olya emmere osa etayimu yi naawe egenda kujja naawe ojja kubanga tiwenyeenya to Singapore soddeewo eyafa ye lwakimugerwa mu kufa kwe kisigwa wafaamu gwe kisigwa wafaamu accident akasajja kalina omutima mubi naye nkasabire Katonda akasaasire naffe abanyivu Mukama atusaasire naye kisinga byonna Pasita Yiga wumuna mirembe tukwagala nnyo era tukwagaliza obulamu obulungi eyo gy'ogenze English back. I think Pastor Yiga has been one of the best preachers that made our hearts happy and merry, and we must understand that it's not a joke. And seriously and honestly, how can another pastor come out celebrate the death of another pastor? Even the heathen don't do that. Even the witch don't do that. But the witchic spirit that you have in your head has completely defined who you are, where you are, what you are going to be, and who you will be. And because of that hate, I want to assure you, my brother, Ssenyonga, your time is numbered. God is looking at you. I may not have a gun, I may not have power, but we have a God that we call upon. He has no respect of people. You have no tight of heaven. I promise you one single day, same things you have said today, you reap them tomorrow. You cannot celebrate the dead. And I call upon all born-again Christians. This is not a way of life. We don't condemn the dead, and we don't speak evil against the dead. But in authority that God has given us, we shall endeavor to consolidate our discipline in times as this. But when we see Ssenyonga anywhere, whether on party or on wedding, make a noise. Woo! Kasajja kako kasenya omukaze wuyo bona musuma maketi tujja kubola n'ekikato tukibole n'abaana tubabole. We will make sure we boycott everything you do at this moment, but we are hurting and we are so saddened by the death of our brother. His brother Yiga is so sad. May his soul rest in peace. Kagame ebigambo ebisemba ebigambo ebisemba mugambo yo matabula Ssenyomo Bwana sana kino chenjagala gamba Ssenyonga baba yagala sana ngira uzimuwa muwadde obukada atana ajabu chime munakunyo kichogeza abanaku inukusa uzarwa na za chinaku muwadde obukada atano bwa Ssenyonga baba bwagala obukada atano nkwegayiride nuna kurwa lero jangumbukuwe osirikeko naye mwa mwasuse ofuwe ningo mwana omuto Democrat.
bade jino. Tani ngende watu somoya. Omuntu nga munene bagamba omunene wabera bagamba munene wabera obenjovu enjovu wezirwanira enjovu wezirwanira obusubi webuno bwebubona abona simanyi obandi kasubi obandi china echo nache chiri luno olutalo olwo tujja luwulira kyemmanyi n'oli naye tatudde ovaka ku musajja omukulu agamba kambulire sa mazima sifud one man press conference. That was brave, man. That was brave. Naye, kale, kankweka video kan. Well, eno bajita the final channel. No movie zanero. Movie, subscribe, share, and comment. Amanya gange bambita face kama. Straight out of Dubai. Tuwa agaranyo. Zanero. Tukwa agaranyo. Chikube. Nenzira moku juki zanti. Happy Faces Give a Smile Project. Echa agendira dala maso. So chite gezanti. Gowe nari yeyongo inayo muntu gomanyi. Gwe nyinzo kuyambako nga final channel. Bago tu nyinzo kuyambako nga final channel. Osobolo loko sinambe yoye. Muje sindikira koka video. Ya WhatsApp 0705880752. Enambe yono gamba zanero wanawaluo mukade. Wanawaluo mchala inaba na webati. Wanawaluo muntu alikobulemu. Beba ntube njagala okuyambako abo. So that go bansi ndikira ne tulabengeje tubayamba mu Happy Faces Give a Smile Project. Of course tujye na kubera nga tukola na NGO je baitaka Wechpa. Mwe tugenda okuyita okuyamba abantu ebenjawulo. Ne nkugamba gowe nali eyo sharinga commentinga empereza ka video wano ku final channel nja kubanka tekayo. It is the final channel, be in the know. I'm out. Nganaba mwa bapye Uganda eno bapye government ya Uganda tukubakungu bagira kugambye pastor igati ya soko kola ya dia gospel music namujja mu kanisa namutwala mu marketplace ngabayimbi ba gospel natwaga tsolokola sen kati abantu nga pastor male abantu ba pastor male balinga ngwadde tosola kati pastor male chiche yakoze mu kanisa kujja ko muri dakika ya kulo kwa kola sibisiaga bisiaga mama ne pastor iga tosola kungamba pastor iga yaletira abayimbi ba gospel tani kokola ku center real money ngamba ntito tatimiri kwanga abayimbi ba gospel.